yaddenga ensonga esinga okutwala bannayuganda abangi ku mawanga kubeera kuwenja lupiiya bangi batuuka ne bakimanya nti ne gwe batuma amala kulya era bwe batyo ne bafissaawo akadde okusaasaanya ku ezo ze babeera bakuŋŋaanyiza. Obudde bubuno bulungi nnyo, winta yabakuba nnyo kakati omusana guvuddeyo. Bitubeerako obudde bwe bukya sitabwe omusana guvaayo, tubeera tukyakala bukyakazi. Twesigalizaamu kali nga bannayuganda nti tulina okujukira ne tukuŋŋaana ngaffe abewaffe era tubeera Abamerika. Solome Kazana ng'ono yasinga Bungereza agamba nti amaze kuno emyaka 15 wabula ekisinga okubagaana okudda eka be bantu ababamalamu essuubi. Era abantu bangi mbayamba nnyo wano mu kuweereza ssente ne baziweereza abamu mitwalo, abamu kikumi, abamu lwabiri, abamu ne babikolamu ebiyamba abalala, abamu ate ne bazibba naye nga mutukola bubi abo abazibba. Oluvannyuma nga bamaze okuyita mu bizibu ebifaananako bwe biti babaako ne bibabudaabuda okusabula okudda mu mbeera ez'abantu. So waliwo ebibiina mu Holloway, ekya Uganda Matters mu Croydon, ekya Uganda Catholic Community we tumiitingira buli mwezi, oba Bethnal Green oba ne mu Bakyoli nabo balina ekibiina ky'Abakatuliki gye bamiitingira buli mwezi ne tusinze omukama mu nnimi zaffe. Wabula okusomozebwa okw'amaanyi kwe balina kwe kukuza abaana nga tebamanyi buwangwa bwabwe olw'emirimu emingi egibatwalira obudde obusinga obungi. Oluzungu lungi nnyo, yes, naye kati ffe nga bazadde abamu era NTV tubeebaza nnyo omulimu gwe mukola. Tubateerako YouTube wa NTV ne balaba olulimi lwaffe nga lwogerebwa ne reporting, ate n'ekirala tugezaako okubawa system nti bw'agenda ku ssomero luzungu, bw'atuuka waka ku nnyumba Luganda. Mungombe gama nti okulya sente si kulya mwana, abalina mu bagenda ne batemesa ku bbango era ne bayita bannabwe babaweemu kibanywa. Ate eyo mu ggwanga lya Amerika mu bifo ebisanyukirwamu nga bino bangi gye bakuŋŋaanira okulaba ku bannaabwe nga bakuŋŋaanya okwokya ku nnyama. Tuli mu kwokya ku nnyama, getting ready for summer. As a youth we get together, we get to know each other. Ekimu ku bisinga okubasanyusa kwe kulaba ku bantu abavudde ku bwabo obwo gye basibuka, ono era bamwaniriza n'essanyu lingi ne bamulindirira lubatereko abamanyise bulungi biki ebifa ku butaka. Era bagamba nti ennaku nga zino ez'okumanyagana nga zituuse bazijjumbira nnyo anti lwebafuna omukisa okujjukira ebifo ewaabwe n'okwaniriza ku bapya ababeera babeeyunzeeko. Ebiseera nga bino tufunamu akalembeekereza ne tuva ku mirimu gye tukola ne tujja ne tuwummulamu, sisinkanako ne bannayuganda bannaffe bwe twali tuludde okulaba, ne tufuna essanyu, ne tunyumya, ne tulya, ne tunywa. Abaayi, okutambula kulaba n'okudda kunyumya, nange bino bye nsobodde okubafunira okuva mu mawanga ga Bulaaya ku lwa NTV, nze Dean Lubowa Sava.